ng'ayolekera disitulikiti y'e Kabalole, ekibuga Fort ne disitulikiti y'e Bunyangabo. Kyagulanyi olugendo yatandise okulubambagako ng'enkoko emberebere yakakookolima. Atambudde teri mukoosi gwonna okutuusa ekihuura mu disitulikiti y'e Kyenjojo. Wano asanze poliisi n'amagye baakiiseewo ebimotoka byabwe n'emisanvu. Kyokka ku bidduka ebirala poliisi ebadde esegulamu ne biyitawo. Wano babadde baagala ayite mu kkubo ery'ettaka erikolebwa eriva ekihuula ne ligwa e Kahunge. Ensonga gye bamuwadde nti gwavuganya nayo Yoweri Kaguta Museveni abadde mu disitulikiti y'e Kyenjojo n'Ekibaale nga naye aperereza balonzi nga n'olwekyo takkirizibwa kukozesa kkubo lino. Tekibaddeeko kuwannaanya nti Museveni abadde mu bitundu by'eno kuba tulabe n'abamu ku bawagizi b'ekibiina nga beewanise ku biroole basombebwa okwolekera gye bagenda okulagira obuwagizi bwabwe. Kyaddaaki Kyagulanyi akkiriza okwekoolobya mu kkubo ery'ebbali ery'akafuufu. Bano batya. Nene ebimotoka bya poliisi bisigadde bimuwondera si kulwa ng'afuna gy'atutunukirayo nadda gye babadde batamwagala. Okuva ekihuula okutuuka e Kahunge waliwo akatemerero ka kilomita 68 okukwagassaana mu mukaaga okuva e Kahunge okwolekera Fort Portal. Omugatte ze kilomita 114. Singa yabadde wa kugenda butereevu ekihuula yabadde abuzaayo kilomita 62 okutuuka e Fort. Mu katawuni k'erwetera ng'ebula kilomita 27 okutuuka e Fort abawagizi batandikidde okumwaniriza. Kyokka bagenze okutuuka mu katawuni akayitibwa Harubaho nga poliisi ezibye ekkubo nate nga wano ebadde ebula kilomita 6 zokka okuyingira Fort. Only 20 minutes to reach. They sent me 3.5 hours. I drove on the Daso road. Now I reach here. I'm going there in Kyenjojo. Why do you close the road? Ennaku emweyolese mu bwenyi nga yeebuuza ekyokukolera poliisi gy'afubye okugondera ng'emwetoolooza. Ate poliisi yalabuka ku luno bw'ebeezi b'ekkubo terekawo omuwaato gonna waayinza kujja. Kyagulanyi abadde akiraga nti poliisi eri mu kkobaane lyakumumalira budde. Kyokka neena agonze n'ayita mu kkubo eryetooloola kyokka buli lyabadde atuukako eriyingira Fort ng'asanga zibe. Asazeewo okusooka okwolekera disitulikiti y'e Bunyangabo gy'aba atandikira kakuyege era ku kisaawe kya Busiita Primary wakubye olukuŋŋaana olusoose bw'abadde ayogera n'abatuuze asoose kuvumirira by'ayiseemu mu kkubo. 1,000 soldiers and police officers bali everywhere. Bakuba abantu emigo, bajeyo abapoliisi, bajeyo abaprisons, bajeyo abamilitary, bajeyo aba SFC nga balwanyisa omuntu talina wadde ejjinja jasenyera Uganda flag. Fort Portal okuwenja akalulu kukalubye lwa kuziba makubo. Mu katawuni k'emugusu poliisi ebadde ezibyewo emisanvu kyokka n'emala n'eddiriza naye abawagizi tebaganyiza kuyitawo. Lutuuse ne lufuuka oluyimba nga Kyagulanyi awaliriza okutuuka mu kibuga Fort Portal gye baategese olukuŋŋaana.
bw'abadde asalinkiriza amakubo poliisi gyezze musindika asibidde mu katawuni k'e Butebe nga nayo poliisi ate ezibyewo. Mwemale kubeera nga temukola fujo bajali itwe tune emico emirungi kyokka oluvannyuma poliisi yejjuludde mu katawuni kano n'emuggulira oluvannyuma lw'okumulira eddakiika nga 20. kyokka abadde yakasenvulako ebigere nga biibyo ng'alinnyalinnya okutuuka ku ssomero lya Kahinju Secondary School okwolekera ekibuga Fort Portal nga n'emabega w'abadde asibiddwa okyalengerayo nate ekkubo ne liggalwa. Ku luno ng'obala ebimotoka by'amagye ne poliisi kumpi ne bikulemerawo omuwendo. Bw'alabye guli gutyo n'afuluma ekidduka kye ng'awulira bimukeese. This is the main road. Bachi mutusindika musiko once again. Bachi musindika male another 2 hours. I have 5-10 minutes to reach my rally. I have 5-10 minutes to reach my rally. Please, kale mundekenge ndenze kasa nge abantu banize. What is wrong with that? Abantu banize mundekenge campaign nge basajja mwe. Bwe baganye okukkaanya asazeewo atambuza ebigere nga bw'afalaasira baali nabo obutalwana. Ekiddiridde Misinde ng'ayagala okweyuna ekibuga n'abasirikale ne basumulula ttiya gaasi. Atuuse n'okugamba nti bwe kiba kyetaagisa poliisi emuteeke mu kabangali yaayo emwevugira emutwala asisinkana abantu. This is the road. You are police. You can lead me. No. You can follow me. But I am not going to take 4 hours to reach my rally. I left Kampala at 3 a.m. in the morning. I have not campaigned because you blocked all the roads. No, sir. Put me in the police vehicle and drive me to the rally. Push away! Okay. You stop me! Akiriza bamvuge mpaka kulale. No, we cannot. Anything wrong. Okay? Signature, I'm only having the national flag. Look how you're embarrassing me. Look how you're humiliating me. You're provoking me to violence. I will not fight with you, sir. I will not fight with you. Be humble. Be humble. I'm not going to fight with you. Be humble. Okay? I'm not committing any crime. I'm a presidential candidate. You blocked the road all day. Wano abasirikale balabise nga abasobeddwa. Yeewuunyiza poliisi y'eggwanga n'amagye baalumiriza nti balina kukuuma ddembe n'okugondera amateeka ate okudda ku y'okumutulugunya nga n'engoye ze bazitaagudde. Okay, I'm a presidential candidate. Why do you beat me? Why do you close the road to me? Why do you humiliate me like this? What have I done to you? This is wrong, my brother. Temugenda for stopping the campaign. Gendo Gillette. You're joking. Let them bring our ass, man.
where the media njaga agenda ne banamawulire because our security is a camera. Open there. Asazeewo okuddamu okwewanika ku kidduka kye n'awuba bendera ng'engoye enjuze nga n'abamwaniriza mu kitundu amaziga gabayitamu. Aliko omupoliisi gwabuuzizza ekizibu we kiva n'alemwa okumuwa ensonga. Ekibuuzo bwe kigaanye omupoliisi ne yeetegula. Why don't you let me campaign? Bihembo, what is your problem, my brother? Ebigambo byonna ebibaddewo Kyagulanyi abiwumbyewumbye bw'ati. Eri mwena bannayuganda batulaba wano n'abeetoolodde ensi yonna navudde Kampala ku ssaawa 9 ez'ekiro n'envuga emmotoka twatuuse ekyenjojo nga bagaddewo ekkubo nti Museveni agenda campaigninga mu disitulikiti eyo sinakozesa makubo nabadde mbuzayo dakiika 3 okutuuka we ngenda okolera campaign ne batusalako oluguudo ne balugala ne batubugisa essaawa 3 naye mu bitundu ebyo byonna nga bagadde amakubo sina campaigninga olunaku lwaleero lwonna. Main rally yaffe eri awo nino campaigninga Fort Portal City abantu bajudde gye bali batulinze naye poliisi ezeesalako amakubo ne wano weetulese ngemaze okuba abantu emiggo neera bazeemu basazeeko. Kaakati njagala ensi yonna emanye obulamu bwange buli matiga obwa mukyala wange buli matiga kuba ndi naye olwa bannange bendi nabo ne bakandida ebyo tuli nabo tetulina n'omusango n'ogumu gwe tukoze. Zize ngamba abantu tebakola fujjo era tewali akoze fujjo. I've been telling people not to be violent. Nobody has been violent. It is the police and the military that are being violent. There's a man there called Namuoza, he's a police officer. There's another man called Bihembo, he's a police officer. They are chasing away the crowds. Wakati mu mbeera eno abawagizi basigadde bamuwa essuubi nga bamulaga obuwagizi. Kibuga Fort Portal kyegasse ku disitulikiti ya Mulu Kyagulanyi gyalemeseddwa poliisi n'amagye okutuuka okuwenja akalulu. Olunaku lw'enkya Kyagulanyi asuubirwa okweyongerayo mu disitulikiti y'Ekyenjojo ne Kyegeegwa era ng'aperereza abalonzi. Tetumanyi mbeera eneebaawo obanga yo anakkirizibwa okugenda okutuuka mu balonzi. Nze Patrick Ssenyondo, Fort Portal.